kiwanuuzibwa nti mu 1379 Kabaka Kimera wa Lusimbi bwe yali ava ebunyolo okujja okutuula ku Nnamulondo ya jjajjaawe Chwa ow'olubereberye yajja n'ababiito oluvannyuma abatandika okweddirenga byensamba. Abaganda b'ebika ebirala baatandikirawo okusojjasojja, okuboola n'okuyiikiriza bwannaabwe banaaba engabi. Era ne kyeyoleka lwatu nti baali si beetegefu kwaniriza bannaabwe bano. Wabula olw'okuba ab'engabi baali baganzi mu lubiri lwa Kimera, tekyali kyangu kubasiiga ttuumi awataali nsonga ya simba, okuggyako okulinda omukisa omu ku bo azze ogwa Nnaggomola olwo babattattana eri Nnamunswa. Ng'agamyuka akasolo bwe gamyuka n'omutezi, ab'engabi baakanyampisa era tebazza yadde akasanga akatono kati. Wabula akakisa keeyoleka mu 1404 Kabaka Kimera ng'agenze okuyigga ne muzzukulu we Ttembo Kiridde. Wabula bw'atuuka eyo mu kibira, Kabaka ng'ajja alaba engabi eyakula n'ewola. Kabaka teyalwa ng'akanyuga effumu atera agitte, wabula lyakuba bbali engabi n'eyota. Mu kukigoba, laba Ttembo bw'akanyuga effumu kyokka ate ne lifumita Kabaka mu mugongo era n'atandika okukanuka n'okufujja omusaayi. Bannabyabufuzi tebannakkiriziganya oba Ttembo yakigenderera okutta jjajjaawe oba kyali kya butanwa. Wabula ekyamazima kiri nti yali amaze okumutta mu kaseera ako nga bayigga engabi. Emboozi ya Ttembo twagikola dda era mweri mu byafaayo byaffe. Akubanja bw'awerekera ku kyayi, ekiddako kirabwa n'ayonka. Kabaka Ttembo olwamala okukkalira ku Nnamulondo, yatandika akalombolombo akagamba nti teri era teriba Kabaka wa Buganda yenna aliwasa mu bangabe, kubanga be baali baviiriddeko okuzaawa kwa Kabaka Kimera. Waayita emyaka wajinda 492 nga tewali Kabaka wa Buganda yenna yali awasizza mu kika kya ngabe. Okutuusa wano mu 1896 Ssekabaka Mwanga bwe yasalawo n'ajja wa kalombolombo ako. Ssekabaka Mwanga yawasa n'abakyala Evaline Kulabako ow'engabi mu Ntujjo eyasigula ebitooke okubimala e Buganda. Olwaleero katukome wano tunaayongereza ku olundi. Omanye emboozi tebankadde. Bw'obanga wandyagadde okutuyamba tuteeke ebyafaayo bino mu maloboozi, sindika akatono konna k'olina ku nnamba ya feeno 0703-46-16-08 omulimu tusobole okuguggusa. Tunaasanyuka nnyo bannaffe, akuume. Unyumirwe ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira, ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula, abakulembeze ba Uganda abaasooka, biki bye baakola, abaffe lwaki baamaamulwako? Kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe, twejjukanye, emboozi tebankadde.